Mwambalida yomu akagono government ya jawe nsimzi ya lieteka mchitongole cha Uganda. Coffee Development Authority to government kwa zemba nyezobe didi yabali mine chikindu icho kutumbula. Obulimbe mwanyi nezitika mwanteke teke nkula kula na. Yemiru kima jidu wanga parish. Development model. Katinga season yokusimi mwanyi itani sabali wawo batenda. Yoku mezisindu kwa zemba nyoke tuli guanga liyonda. Ngabegattira mchivine cha devoted coffee. Farmers Initiative Uganda basattira luvala UCDA. Okabate mwanga government weta genda. Kupakula kondo kwa zaabwe. Bano abayita mu kibiina kye balaajanidde gavumenti ebatase ku endokwa nti kuba bolekedde okufiira obuumi n'obuwumbi obw'ensimbi bagamba nti wadde nga ssente zino gavumenti egamba nti yaziteeka mu miruka bo tebazira bayo kuba abalimi baali bamanyira kubagulira endokezi obwereere so si kugulangule kugambira ba parish modo kugira ngu ogumurundi n'okugura banga ngu tibakagura ngu abokuwa president Museveni akabagambira ngu n'ogwabusha. So if a person has 10 acres they need, that's about 7 million. That money is not enough in the parish model. So if we are to take the parish model approach, it means that the coffee sector is going to die out. Abasinga kubonga bachala wanjagide president Museveni bakirizo kupakula kendo kwa zimbanyo mulundi ogusembe nga banga tezina buwa bintu byabwe mu butufu twateeka mu sente nyingi ne tugenda ne mu banka ne tuwewola loan ne tujiteekamu kyokka tebatuwadde chansi ya kusupplyinga mwanyi. Emwanyi zikuze nnyo zigenda kwonooneka. President Yoweri Museveni ne mama Nabbanja mukwano gwaffe tuyambe nga ffe bannasalebedde opereta kubanga eno season bali batugambye tulina okusupplyinga gwakusatu gwakuna gwakutaano. So I'm requesting if the government can agree, we supply, they give us order, we supply this coffee we have because we are going to lose. Bolo chikola bana muli bato zisa mukampala beko ko dabu bya batani so kuba endo kwaza bwe munimiro tugenda kula tutia president Museveni tuyambe kubanga gwo wagamba mwe mwanyi terimba baba lizo lokona la muli bolo kila parliament okutusa ko mulugunya kwa wem chokendo kwaze bagenzi nazo police zibaje ko wakati mukavuyo. That college government to yambe, government to yambe, government to croye, government to croye, government to croye, Speaker Anita Munga kumisa bonda balino kwimulugunya kuye mwanyi ndi parliament igenda kusitula mo onakole jange funya report kuva mu government and we will make sure that these issues are resolved. Choka bala bundenti balimo kwesoka karakasa kupata kujja kugonjola bizibu byawe because demonstrating is not going to solve a problem, it's bringing an issue we debate in this house, we get what can be done for our people. Kajibi Freddy ya kusakide gulino.